Red Zone TV kuli webali kubango chagwe bedira yonajwe sinziro kubanga jyotulabira chokola cha mtawana nyo embera wete weba denga his excellence Robert Chagulanyi Ssentamu ne team ya bakulembeze abekibiina kya National Unity Platform bagenze wali mu bitundu ebyakiteezi mukutuuka his excellence nga bolabe motokezo police egezezaako okwagala okumuyimiriza oba okumublokinga n'ebintu byabadde alese nga bolabye abadde atambulira ku live yaffe gye tukoze ku mikutu gyaffe egyenjawulo kubanga tukuweereza live coverage ku mikutu okuli Uganda One n'omukutu guno gwennyini ogwa Red Zone TV so kati oba obadde otugoberera bino byenjogerako oyinza okubanga obirabe bulungi nnyo wabula njagadde at least nkuweeko oboolyawo gwe atasobodde kugoberera live zaffe naye nga his excellence Robert Chagulanyi Ssentamu ne team ekibiina kya National Unity Platform bayiseeko wali mu kiteezi nga bw'obirabye kakati poliisi eyagadde okuteekawo embeera era kirabiddwako nga n'abamu ku batuuze abali mu tenti zaabwe abali mu mbeera ey'okwetaaga obuyambi babadde babasibidde mu tenti zaabwe nga tebabakkiriza kubeera nga bavaayo wabula gwa mpuliriza yagala okutegeeza nti bamaze finally ne balemererwa oluvannyuma lwa his excellence Robert Chagulanyi Ssentamu ne bamukkiriza n'atuuka era n'abantu ne babaleka ne baba nga ate bavaayo ne bajja ne baakisesinga pulezidenti waabwe abadde azze ne ttiimu ey'ekibiina kya National Unity Platform abeere nga ate abaleetera ku buyambi oboolyawo bw'abadde asobodde okuba ng'abaleetera era nga mu buyambi buno mubaddemu ebintu eby'enjawulo nga bwembikugambye ng'era bw'ogenda okuba ng'obiwulira his excellence Robert Chagulanyi Ssentamu ng'abyeyogerera oba Joel Ssenyonyi ono nga leader of opposition nga y'omu ku abo baatambudde nabo Joel Ssenyonyi ayogedde his excellence Robert Chagulanyi Ssentamu ayogedde ebigambo byogeddwa buli omu ayogedde era nga ku bakulembeze ababadde mu kitundu kino njagala kuba nga nkuwa ebigambo bya his excellence Robert Chagulanyi Ssentamu then oluvannyuma nkuwe ebigambo bya Joel Ssenyonyi tubeere nga ate tutambula mpola mpola mukutu gwa Red Zone TV atanaba kuba ng'osubscribe nga kikolekirira wansawula b'ekigambo subscribe kikwateko kwata kadeka notification obeere nga tomisinga nsonga yonna ate kanzije mbeere nga nkwongerayo n'ebigambo bya his excellence Robert Chagulanyi Ssentamu wabula nga bulijjo kampitireko wano katono nnyo nzije ate mbe nga nkuwa ebigambo by'omukulembeze. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amannya n'eddoboozi Haji Abdu omusomi w'eddwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byo nga biddobonkanye naye oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kucankalanako jangu kusomere ku dduwa okubeda nedda edduwa zaabaawo edduwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko ekusibyeko akanyaaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano naye ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku dduwa nankuteddeko n'akabaani Allah ajja kukusaasira ajja kwanukula kuba ku namba yange y'essimu 0752 41 715 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka nsobole okukuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Sente weziri ezibbibwa buli lunaku nendala ezibeerawo nga tebalina kyazikozesa olunaku lwa leero
parliament bali mujitwala ekule bitundu byenjawulo bajitwala guru bajive bajitwale Masaka buli lutula ebilioni 5 Regeno kutule Masaka olutulo olulumu bilioni 5 bilioni 5 ezo bobozi baze bazimu kubalo kwa mangu buli muntu ali mu kampu eno ne basalawo nti a olutulo lume kutula Masaka tugende tule mu parliament kubezo sende mwasa sulada parliament weri ababaka mafuta bagaina nebira ifanana we bitu e bilioni 5 bwe bazigabanya buli muntu ali wanafuna obukadde 17 ragenda na Chebagenda chikola. Chebagenda chikola. Kubanda okubera wo kwa mwano. Nako mulimu jebali. Mwana wakoka video. Abamu ngomchala gamba. Atoroza COVID. COVID. Obe njala bwebe gude. Obama tabagabaga gude. Techitu kola bubi. Kubanga tubiramu. Era neguno uzibu bagude wo. Wali wabali mkubiramu. Kese yendera eriwo. Betubi ogera ko bino baganda bange sagala mbiite bya bufuzi buli omwe kimukwatako chemba densa baba nafe bitugende ko nabe nti fe ngaba kulembeze bwe mwalonda ne wakubate tituina buyinza omulimu gwa fe gwe tuina kati gwa kutekawo pressure okutekawo omuliro kumakinga sure aba bayina okoleji omulimu ogwo bakole ekitufu mujja kuva mu mbeere no musobala no jiva mu lero obenja Nema baba tebakoze kitufu temukuba mu ngalo Baba tebakoze kitufu musobola kumala wano omwaka Tubadde togerako ne honorable senyonyi omuku kawefube gutwagala okusaawo timu yaffe egenda kuwaba omusango mu kkooti so baba waabye omusango mu kkooti mubeegatteko mubawe support kuba betwogera tetwagala kyangu nnyo ogamba abo ba Bobi Wine bali mu byabufuzi I was saying, Ebi wera place na mabafu, place ni jerrycans, place ni toilet paper. Wera kuto place packs, banga bachala. Kati ndani siwa ni aliyeshwa, kizuri kwa kutemu, kwa zito wera da. Place cooking oil, place enku, banga watu gani enti, beta ida dala kufumba. Menele chebwa, nebeta kufumba. Nebi febilala yetulese kuyamba ku bantu bano kino kitu inokula ila tusaba abantu abali eyo sitalenga tudukirira abantu bano nenga bantu badukirira ngabe tukola kye tusobola okula nenga abakulembeze tukyabanja obwenkanya ku lw'abantu bano abantu bano tebannafuna bwenkanya Ekintu kino kyagwawo nga bwe tuzze tukyogera kino tekyali kigwa kitalaze kino kyo kyalaga amabaluwa gaawandiikibwa KCCA nga bategeeza nti bannange abantu wano banaatera okwonooneka wagwira abantu n'okufa baffe abaka baffe ab'ekitundu kino onebo muwada onebo naluyima ensonga eno bagiraisinga ku fulu ya paalamenti omwaka oguwedde mu June 2023 June nga bagamba gavumenti bannaye tudukirire ensonga eno eyakasasiro abimbye ayinza okuyikira abantu baminisita n'addamu awo mu ngeri y'okubuzaabuza nga batera okukola so ensonga eno bagimanyako so kino tugamba nti si kigwa kitalaze kino kyo kyalaga ekitegeeza buno bwali bulagajjavu wa gavumenti w'abantu bano abantu bano baagala obwenkanya obwenkanya baafiirwa abantu baabwe baafiirwa ebyabwe bangi baafuna obuvune n'abalala n'okuzuulibwa tebannazuulibwa ate nga twawulidde nti kaweefube okunoonya abantu abo alinga eyakomye baagala obwenkanya obwenkanya obwo bubeera butya bwa mirundi ebiri okusookera ddala tetunnawulirayo muntu yakakwatibwa tetunnawulirayo muntu yakakangavulibwa ku lw'ensonga eno kubanga bwe tugambye nti eno teyali akisidenti tekyali kigwa kitalaze kyategeerebwako ne tewali kyakolebwawo
kachiba chitegeza bwali bulaga javu kakati abantu abala gajalira emirimu gyabwe bunanyizi bwabwe ngate tunalaba yo byakwatiddwa obwenkanya namba emu abantu bano bwe baagala obwenkanya obwokubiri baagala okuliyirirwa bafiirwa abantu baabwe bafiirwa ebyabwe nga bwe tuzze tukigamba nti toli sente ziyinza kuzzaawo omuntu afudde naye kikulu abantu bano ne baliyirirwa bangi baafiirwa ebyabwe ne bafuna entandikwa bali wano mu zikampu wano kubanga tebalina waakulaga tebalina we batandikira tebali wano nti kubanga baagala nnyo okubeera mu zikampu zino nedda baagala okufunako awalala we balaga obwenkanya obwo bwe baagala tuzze tukyogerako tugenda kiremerako bwe tubyogerako abamu nga bagamba nti aa mwenga mwogera nnyo naki kakati mubifudde byabufuzi abantu bano bali mu kampu wano lwa byabufuzi lwa bannabyabufuzi lwa gavumenti obutafaayo kyovutola twogera ku nsonga zino ate tetugenda kusirika paka ng'abantu bano bafunye obwenkanya abantu bano batubuuliddeko nti batiisibwatiisibwa timwogera nnyo mu zikamera timwogera nnyo mbeera egenda mu maaso otherwise mujja laba ebinaabatuukako oba n'okugobebwa wano okunyigiriza kwe bayitamu kakati bo olw'okubanga batiisibwatiisibwa obutoogera fe katuboogerere baagala bwenkanya kituzze twogerako ne bannaffe kakati paalamenti bagiyise egenda tuula gulu wiiki eno ng'eggwako kati ne webuuza ensonga eziruma abantu zo teziteekeddwako sira naye nti aa katukwate obuwumbi tusengule paalamenti egende mu mambuka ate nga nabo balina ebizibu byabwe ne tuzze twogererako wano e Kampala abantu kye baagala nti bwe twogera ku nsonga zaabwe zikolebweko obuzibu bwe tulina obusinga wano mu Uganda prioritization nti tekitegeera ki kye tulina kuteekako nnyo sira tujja twogera ku bintu bino mu paalamenti amu ne bagamba mubasenyonyi jasi mukubakerere muwakanya gavumenti naye bwe buzibu bwe tuliko prioritization obutategeera nti kakati kino kye tulina okuteekako essira ennyo Kampala n'emiriraano nga mwotadde n'ekiteezi esonda ssente eza revenue ebitundu 75 buli 10 75% ku GDP yaffe Kampala n'emiriraano eteekako 65% ebitundu 65 ku buli 10 kakati yatugamba nti awaawaawo tulina n'okuteeka essira abantu abo tubafeeko weewo n'ebitundu ebirala byonna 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 naye tubyogerako si be baliko bo nga bajja kukwata obuwumbi 2 babuweroko bakwate obuwumbi 5.8 kyetwawakanya wali mu paalamenti naye olw'ennamba ne bakiyisa nti kakati zino tugenda ziteeka mu musigansimbi akole vaccine mwabiwulira ebyo ebintu eby'okuzanyira mu ssente y'omusolo n'endala empitirivu ze bakwata nti kakati zino obuwumbi 5.53 bawutadde mu Attack Sugar Factory ne wetwogerera tewali sukaali yakavaayo n'ensonga eziruma bannansi ate nga basasula omusolo tezikoleddwako singa oba oli awo zikolebwako tetwalibadde wano so tujja sigala nga twogera ku nsonga zino banaye tubakubiriza abali eyo nammwe mugatte amaloboozi gammwe mu nsonga zino bino ebintu si jasiti byabufuzi